Nze wa Emmanuel Mujebale ko je mukwasaganya ansubira muri bulungi nnyo muri mutya buli omu we balakadde ko wayo n'otugobera agamba kinambooze Robina oli Dubai, how are you doing? Ondabira abe Dubai munna buli ali Dubai ng'ogoberera lifestyle webale nnyo kubanga okikwasaganya. Kantandikireko ku mukulu Magogo Hashim. Magogo engineer Magogo Hashim ababuuza Magogo Hashim yani. Magogo Hashim ye president wa FUFA mukimanye. Magogo engineer afunye sente mu myaka gino omunanya gyakulembedde FUFA. Yomu ku basajja basizza okulaakula naye so far. Betulabako. Sente azifunye neyeyagala. Yomu ku basajja ba lifeist abeyagalidde mu kubeera FUFA president. And he has achieved, by the way, timu agitutte mu Africa Cup emirundi ebiri. Magogo oyo gw'olaba. Record has taddewo. Ku mulembe gwe Infantino lwasusu kyalako mu Uganda. Yoyo Magogo. Naye ebintu byakyala binabadde nga bitambula nnyo. Era nga bamublaminga ne mu FUFA yonna nti sente za FUFA zikozesezza nnyo ebibye ne yeegaggawaza n'okudigizaamu ebikyala. Njuzi mwamuwulira no yakola birthday ya bukaddaana ng'agikolera girlfriend we. At this time around era nsooka nga Apepe yalabibwako ku weekend ez'enjawulo nga Apepe ya n'omukyala Leila Kayondo. Leila Kayondo ye mukyala. Leila Kayondo mumujjukira yali mukyala SK Mbuga. Yamwagalako ebiseera byamwagalako oluvannyuma ne baawukana SK Mbuga nalo kaafuna Vivian Chebet. So Leila Kayondo abadde nga waawo nga munaki tamanyikiddwako bbaawe mutuufu wabula nga tulaba mulabe naffe oba okitegeera buli omwogerako olina omuattributinga ku SK Mbuga. Ennaku zino Leila Kayondo okupepeya apepeya nnyo n'omukulu Magogo Hashim. Balabibwako ennaku zino weekends nga bazipendinga bonna mu mmotoka n'ebifo eby'enjawulo. Oba osanga singa hoteri nzigule amabiici n'ebifo ebirala oba osanga nga tebakyava ku gavuna n'ebifo ebisigadde. Naye olwokuba nti ebifo ebisakanyukirwamu ebisinga Kaguta yabiggala munne obudde obusinga babuzipendinga mu mmotoka era ifaana ebisasanyo ku social media kuno nga bigezaako kuba nga biraga Leila Kayondo ne Magogo Hashim ng'ekintu bali mu kukikuba bakiyagaliramu bakizza muno bakizza muli. Oba okitegeera. So that is him yoyo mukulu Magogo gwemulabako era nga munnange tujja kwongera oba updatinga n'ebintu bya Magogo ne Leila Kayondo. Ebiseera ebisinga Magogo waasonga olugala ati omanya waliwo akakubye ate musajja amanye ennaku ye okuva lwe yava mu nnaku n'ayingirako mu nsimbi asente yazifuna n'alaliko kuba nga yeyagala n'ebyannabiwala. Oba okitegeera. So omulanga gwa Allah n'abanga gutuukiriza nga bulijjo ye mukulu Magogo Hashim bwati ekintu kwakikwasaganya. Anyway tujja kwongera okuba nga tugoberera ensonga za Magogo ne Leila Kayondo gye banaazikomya. Nze wa Emmanuel. Nedda nze tekinswaza. Most girls fear to say they are single but I'm single. Noonya lwaki nnoonya? Sinoonya nze ekigambo okunoonya kiina engeri gye kyagalamu. No, nze ng'omwennyini omuntu neeyagala nga wendi. Sikulimba neeyagala nga wendi naye si kyekitegeeza nti sijja kufumbira oba sijja kufuna mwagalwa. Ayinza okuba omu ku bakutte kamera yagena ofuuka omwagalwa.